Mokononya kalomu district ya Bushenyi President Yoweri Kaguta Tibuhaburwa Museveni ya wadde kibina kya NRM mbendera awerekeddwa ko mukyala we n'amyusa ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni nga batandikidde mu kugulawo oluguudo olugatta district ya Bushenyi ku Mitooma olugenda okubayambako okutambuza ebirime. Bavudde wano bagenze kusala ky'essomero lya Sendika Gwe Bushenyi langeno asanze namungi w'omuntu amulindiridde nga balabiddako nga bayera buli motoka ye webadde eyita. Bano babuulidde pulezidenti nti ekkolero eryongerera omutindo ku matooka eri yabasuubiza terinnazimbibwa. Bajeti njo mu paalamenti atumwana mugamba factory y'ebitooyi muje Kampala turwana n'aba parliament abuka aba parliament nubu bande meshe nyaruzinga ntani nyeshengereza nyeshengereza nushutu nubaza kumkuru mteto umfamu yanje. President Museveni akakasiza bavuganya nawo mu lwokaano nti simwetegefu kuva mu buyinza okutuusa nga ebigendere byaleeta gavumenti ya NRA kati yafuuka NRM biwedde. Otahe ogende manyo mujya ngungende aho kuza mpaine timbuzira okuza konka okusiga entango eito atandikire tokujeto okujinu abakulemeza kwa mu district okuli Mitooma Bushenyi Lubirizi Shema ne Buhwejo bategeeza nge bagenda okuwagira president mukalulu kano mwefanya Uganda nyokamba shabe mureke twetegereze enguto zakola situkoze oluguto rwaishaka ne Katunguru kozo oluguto rufa ishaka ne lugende kaga LS center 2 ezuwera nga satu rede baza apagradinga kuziteka kulevo ya LS center 3 biri zuwedi amasomero tusobode okufuna sente zigenda okuzimba LS city schools za fenya. And therefore I want to appeal to His Excellency the President to rein in some of the indisciplined cadres ina kulembeza kwa za president 7 ngabo efumu sakona entebe ngakabonera kamwagaliza obuwanguzi. Robina Natalie, yakusakide gule eno ku Rabukede TV.